Kimanyi nti buli omu ali mbulumi bungi nnyo ku kigambo kya muganda waffe Fred Lumbuye. Era bangi badde basuubira nti nomani Kabakute Lumbuye agenda kujja tubuulire ololo olwokubanga we are so close. Yes, kituufu tuli so close, naye ebintu ebimu bannayuganda tomalaga bigendamu. Gwakimanyiko obwedde okipostinga kubanga nawe ina Facebook, gwakimanyiko oyinza okuupdating ensi kubanga nawe omanyi okutypinga, naye kati nganze omuntu nganze mala kutuusa kintu ku kisenge ate nina nnyo omuze ogulikolinga scenarios ezize zibeerawo emabega nemba nga nsobola okubuulira abantu ekintu ekiri accurate. Saagala nnyo kukola live za like nti nzije nkole like mbere ne views abantu bajjudde nomani yogera ku Fred Lumbuye. Chovola babanji nabalabi wano nomani siwe kitu bwe kikola. Ne police bojigama nti basso omuntu mu kitundu nete maraga gwirana soka ne kubuza ade bamuyitani abadabira kwa address ki omuteberezani ya musse abada akolera wa olida nego bagama nti osubira nti bamusse bamaraga mukwate ebisere bisinga kale kyanaku nnyo nti Fred Lumbuye Kajubi yawambiddwa teyakwatiddwa wabula yawambiddwa. Naye era ng'omuntu alina ku information obwedda jengezako kunganya nsobola ojjuwa bannayuganda n'okusinza bye mbadde njogerako ne Fred Lumbuye bitwayogedde okwosa jjo nga mukoowu nnyo netwogeramu ennaku zibadde 3 emabega twakamala okwogerako era nga twogera ku kintu kyekimu netwogeramu kati ngenda babuulira scenarios ezize zibeerawo n'amawulire agakagwawo essaawa zino okuviira ddala mwabo abamu besagala kwatuukiriza. Mpozi wayinza okubaawa atanaba kutuuka share nga video basobole okumanya oba tugere mu maaso banaagisanga. Naye engeri amawulire gali ga Lumbuye na kino kankiyiseewo nsuubira gana amawulire gakwata ku buli omu. Kuno gana agalumbuye si kufa kwa maama wange, gana agalumbuye si kufa kwa mwana we, gana agalumbuye gakwata ku buli muntu. Omanyize sina gwe ntya njaga kibabuulira. Gana agalumbuye si kufa kwa maama wange, kino ekyalumbuye si kufa kwa mwana we, kino ekyalumbuye kikwata ku buli individual. Ng'oli munnayuganda agamba nti wagira president w'eggwanga Robert Kyagulanyi era wagira enkyukakyuka era ng'obadde osiima byakola. Bangi abadde tebasiima. We don't care about you. We don't care. Abatasiima bangi ne kati nze bawa information tugere maaso. Nzamazo sharing a video. Nga sina batuuka ku mawulire agakagwawo. Nzage masoko ku breakinga. Waliwo olukwe okuvira ddala mutake. Waliwo olukwe olwatuusiza Fred Lumbuye kwekyo. Ne saagala kumenya amannya g'abantu. Era ne information gyenjijje saagala kumenya amannya g'abantu. Ekintu ekyo sikolagana nakyo. Bw'obeera ng'oli mu investigation temumenya amannya g'abantu olw'ensonga mubaleetera okweyongerayo so nga ate poliisi ya ttake yali badde bakwasaganya olw'okugezaako okukola ebikolobero mu nsi eyitibwa ttake. Olukwe lw'okutuusa Lumbuye Kajubi kwekyo lulimu amannya gesigenda kwatuukiriza obula ngenda babuulira kiki ekyabaddewo. Naye nga mbejjuke nti mu video oba oli ku Elizabeth Odowa, bu video oba oli ku Elizabeth Odowa, bu video bwakwatibwa Fred Lumbuye Kajubi mwennyini era nankubira essimu era ninako kopi. Bu video nkiddamu bwakwatibwa Fred Lumbuye Kajubi mwennyini nga waliwo yali agenda omuwa yalimu information nti waliwo abantu abakusetinze okuwamba, kidnap oba okutta. N'okumutta okwo kujja kutya? Kambawe
kamba we information ya Fred Kajubi Lumbuye. Waliwo amawulire agayitingana munaku ezivuddeko amabega nti Lumbuye Kajubi bamukutte. Nakubirwa amasimu mangi okuvira ddala ku social media kuno mukuba amasimu. Nenkubirwa amasimu mayitirivu nnyo nga buli mwaga manuwa mutwe atugambye nti Lumbuye bamukutte gundi atugambye bamukutte mabegako. Nembagamba nti ekintu ekyo mukigende empola. Nze ndine Lumbuye njogera ne Lumbuye waali. Nza mujjukira akantu ako kaaliwo. Amawulire gafuluma nti Lumbuye Kajubi mukwate ninga ate yaliyo. Era mugenda okufuluma nga nze ndinaye ku simu twogera. Kyovula bayajja n'akola live enkeera waalwo. Now, ekintu kino sagala muntu agamba nti kirimu Mickey Wine. Sagala muntu agamba nti kirimu MC. Mwebereremu temukolagana bano banyalwanda babalimba limbano bali mu comment babalimba limba. Nti kirimu MC kyo bakirimu ani. Sagala kumenya manya ga abantu mbage kino ekintu kirimu abantu abadde balinanye Lumbuye. Abefula nti bali mu struggle. Abadde mu kintu kino. Kyova nti investigation ngazigena mu maaso sijja kumenya manya ga abantu ne wona okola otya. Ne Lumbuye ajja kumala mubuulire yali kola live n'ababuulira kubanga Lumbuye agenda kubeera free. Kati mumpulize kintu kino. Lumbuye atuuka atya ku kino. Ennaku ezo zembagambye Lumbuye yankubira essimu nga mazo mugamba nti bakulangiridde bakutte. Nangamba nti amawulire yagafunye dda nga bateekawo okusasamaza abantu nti bankutte nsobole okudda awaka bansange mu nnyumba nga nkola live. Naye nze n'omusajja mugezi nnyo ne mugamba nti ekintu kino nane nakitegedde waliwo omuntu agezaako kiranga. Bo bennyini abasirikale ba NRM ba mafia bayo bambega omuli abaana badde balinanye Lumbuye. Omwana omu ku balina Lumbuye abavubuka bali basatu. Basitula ebyuma bajiminga bali basatu. Kwe kuli abamu ade mabega w'ekintu ky'okutuusa Lumbuye ku bulabe. Lumbuye yaŋŋamba yekengedde. Yani lero akwate emmotoka eyo yaŋŋamba boyo birabye ne mugamba mbirabye. Kakati awo nga muvuddewo tuyite mu bwangu kuba sina budde n'okuddamu okukuba amasimu kamba tuuse ku kinyuzi kye mwagala. Fred Lumbuye abadde tajimingangako ebbanga lyamaze nga tagenda mu gym. Mumpulize mbawe bwino. Fred Lumbuye abadde tajimingangako. Era nga Fred Lumbuye emirimu gye gyakola najyo sigera gibabuulira abasinga batagimanyi. Nze mbadde ngimanyi. Nga balinya train abeera agenze kukola nga balinya train nga akomawo. Fred Lumbuye yanoonyezebwa ngeri ki gyafunibwamu nga bw'ava mu train adda waka bw'ava waka adda ku train genda kukola. Fred Lumbuye waliwo abantu abamu abamwesembereza ne bafuuka banne abamuluka olukwe lwa gavumenti lweyapanga nti Lumbuye ateeka okuba musajja wa byuma musituzi wa byuma musajja mujiyimiza agakubera fiti. Bamuteekamu ekintu ky'okugenda okujiminga kino mumpulirize. Era bamala kimuteekamu Fred Lumbuye nga tannaba kupostinga kifaananyi kyasooka kya jimu yankubira essimu. Naŋŋamba kabulaza ne mugamba wangi ngenda kuyingiramu ku jimu ndi unfit netagamu ku jimu. Ne mudamu ne mugamba Fred Lumbuye ogenze mu jimu ekyo nno kyakabi kabulaza kubanga otuula nnyo wansi. Gendako mu jimu no problem. Otuula nnyo wansi no problem. Nasigala nebuuza ebintu bino ng'omusajja omugezi nga Lumbuye ono lwakyagenze mu jimu ani amututte mu jimu. Lwali lumu nampeereza ka video ng'ajiminga naye ng'alina omuntu emabega eyo gwabuuza oteredde okutte video oteredde ne ngamba ani ono gwayogera naye akutte video
Otende kati oli alali oli kiria tugende tusimbule. Nengamba tukireke. Bwe yamala nga afuluma mu gym yankubira essimu. Nangamba boy mfulumye mu gym kabulaza kati ngenda waka. Nemugamba ogenze waka boy nange mbadde wano ku park n'abaana bakaaba baagala kubeera ku park. Nangamba bulaza ekyo kikulu nti kale. Kosa jo Lumbuye nanko nemukubira essimu. Nimuga kabulaza oli bulungi. Nangamba ndi bulungi naye waliwo abayuda. Nambuuza nti abalyamu Yesu oluko bamanyi. Bamuyitanga Yuda Iskariyoti mga nangamba waliwo boy abalabikanga banzanya akazanyo naye ebyango bimanyi nja kubinoonyereza. Kakati sawa zibadde ziwera mwendezo okumacha. Nenkubirwa essimu. Omuntu simumanyi. Zibadde ziri 11 kubanga jensoso kula yabadde antikaduka ya soso kuba antikaduka bamaze okukuba ku 11 awo ndo zabwezito antikaduka bamaze okukuba ne kuddako omuntu oyo yankubide ku namba y'ettake. Omuntu oyo wankubide nangamba boy Lumbuye mukwate okimanyi nemugamba nemugamba obadde ogamba otagotegedde otya nangamba ndi wano ttake nemunoonyereze abantu be yabadde nabo. Nemugamba abantu be yabadde nabo inacho bamanyiko. Nangamba boy wangenze ni mutake mwana nange ndi mukweyiya mu kyeyo nemunoonyereze abantu Lumbuye be yabadde nabo. Nimuga boy nawe yita mu bwangu anze nkugambe munoonyereze ataka ntenvudde kukubira gwe senior commander Lumbuye nga taliwo. Ekintu kino kiwulize bulungi gwe senior commander nze kubidde nkugaye nti munoonyereze abantu be yabadde nabo. Nemugamba kyotegeza abantu be yabadde nabo ayina bali atambula nabo nangamba yes. Nemugamba naye oli munna Uganda wali badde okola amazima n'otubuulira oli munna Uganda wali badde ombuulira amazima ntano noma nkukubidde kuwa mawulire nti abantu twabadde nabo we bati wali mbuulidde bamu abadde mu kivulu abadde wambuulira amazima. Nangamba mumunoonyereze funayo omuntu abeera ettake mubuuza abantu badde Lumbuye badde nabo era ekirala ekiddako Lumbuye bagenda muteeka mu kago mu migugu bagala muteeka mu nyonyi ya kago bamuleete. Nemubuuza Lumbuye atambula ne passport ye nangamba nemubuuza Lumbuye atambula n'amasimu ge omubeera conversations ayogana abantu nangamba atambula n'essimu emu yeyo kwotero mukubira. Nemugamba nga gommanyi nnyo tegedde otandika okukubira Lumbuye nangamba nze nkumanyi otera okukubira Lumbuye nnyo bwe tubeera naye omukubira. Nemugamba gundi gwe gwali nanga amwana nze ndingena kuchapa obudde bugenze ngenda kukola mbagambye Lumbuye bagenda muteeka mu kago bagamuteeka mu cargo plane bamuleete. Kati mwino okukola contacting Turkish police gitegeeza mangu nnyo kubanga ekyo ekikolwa tekikkirizibwa era Uganda teina ndagaano na Turkey kuwanyisiganya basibe. Lumbuye tanza kutryingibwa Uganda wabula okumutira wane Turkey basobola okumutwala ne mutematema ne bamukweka bwana bawoza omusango mu court nga babakutte nti fe twatta omuntu kwa twali bwetu ne bavaayo. So kakati now njagala bategeeza bana Uganda sagala mwerimbe nti abasajja ba Interpol bavudde Uganda nti obusajja saga Uganda police bewanireko tebalimba ntwakoze omulimu twagala ntumukwata bakolote babalimba era saga mubere bagumu nnyo temba mweralikirira Lumbuye okutikibwa migugu nga Ttake temanyi oba Lumbuye okutibwa mu Ttake nenga kinjagala bagamba tebabalimba wa police okupostinga twageze ntumukwata wololololo etegera twageze ntumukwata nedda bana Uganda abaliddemu Lumbuye kajubyo olukwe ekinaba kigeze kyonna mu maaso nga ndaba kiganyemu nja kubamba atula ne saa zino sigenda kwatula manya ga muntu nenga mu kimenti Lumbuye yatwalibwa mu gym nga banoonya Lumbuye ava atya waka. Lumbuye n'atwalibwa mu gym era mu kutwalibwa mu gym nga tannaba jingira wadde ssaawa 2 ezigisooka yankubira essimu nanga kabulaza nyingidde gym ne mugamba kabulaza kikola genda mu gym otula nnyo wansi
okowa n'omugongo gwefunya nangamba nyingidde gym ogwasembyeyo okwosa jjo ebya M-Search temubireeta wano mu M-Search knows something temwogera mannya g'abantu wano mwe mubimanyi oba M-Search mwe mubimanyi simanyi ndaba mwogera mikuwayi ne mwe mubimanyi mbijjaze temubinsibaako nze sirumbagana bantu kati gonna ogera M-Search nze nenkugamba si yeye temwogera mutamanyi temugenda nabano Bunyarwanda buno balimba wano buli kuno balimba mwena mugobera ebyekisiru mwebereremu kati mumpulirize abantu abatwala Lumbuye mu gym mulina okunkubira essimu mangu nnyo Lumbuye yatandika okugenda mu gym era olukwe lukwatibwa kwa Lumbuye girwalukiddwa era girubadde lulukirwa paka A to Z era endumanya ne Lumbuye nalumanya nalwekengera nenga bwomanyi nti akanaafa tekawulira ngombe tekisuubira wabula Lumbuye bwemuta demanding olwaleero ne lutuuka enkya ayinza okubanga mufu kamba bulira ekintu kimu ennaku okwosa jjo twayogedde ne Lumbuye oyo ng'alinga omuntu eyafedda manyi omuntu omufuga abeerawo nga takyateetegeera ensitagala kumanya Lumbuye abadde takyammuka abadde talina maanyi kabulaza mbadde nebaseemu nze njoga ne Lumbuye 5 hours ku simu nga ne bw'omukubira takwata Lumbuye tubadde twogeranga kabulaza kati kiki kabulaza nkoyemu ne mugamba otandise okuntiisa embeera zo sizimanyi naawe yogera nange kikyokuwa biki weraliikirira nnyo nangamba kabulaza ndi budonga twogere ne twogera ne lwavudde ku live yankubire no live esembyeyo nanga kabulaza ngenda kwebaka mbadde nkoyemu kati kabulaza konze Lumbuye kiki ennaku zino era ennaku ziri zembagambiddeko nti bamulanga mujjuka bulungi bamulanga Lumbuye bamukutte ogwasooka era namukubira nga Lumbuye tali bulungi akabulaza omanyi omuntu nga alinga obulamu bwagenda edda nga alinga yeekyawo oba kiki kabulaza nedda kabulaza nemuga kiki nangamba kabulaza wendi mpola kati okwosa jjo nga ndimuko nyonyo ensiriikirira kuba ebintu ebyo byali bibaddewo ku bantu bemmanyi nensirika nemugamba kabulaza kiki chegera nensiriikirira nga era n'olunaku olwo omufuka gwe bayita VJ Cruise oba ye gwe bayita VJ Cruise oba Cruise gwe bayita VJ Serious VJ Cruise yankubira ng'akankana Lumbuye bamukutte nemugamba kwata mpola Lumbuye ndi naye soko kwata mpola muzeeyi nampeza voice note nga waliwo akawala akalanga Lumbuye akawala akagamba nkubidde Lumbuye Banyarwanda bagikwata biki akawala ako nze mbiina nja bibabuulira mpola mugere mpola waliwo akawala akakuba essimu nze nkubidde Lumbuye era Abanyarwanda bakwata essimu bali Munyarwanda nga kalimba nga Lumbuye yayina essimu ye tekuli Munyarwanda agikwata era Lumbuye nga tewali amukubidde nga Lumbuye ndi naye ku layini ne kagamba nkubye essimu waliwo Abanyarwanda bagikwata era Abanyarwanda bamwambye amusiye mu kideeya waliwo amututte omuwala oyo baali bayisa mawulire okulaga nti Lumbuye bagenda mukwata nja bireeta mpola nja bibabuulya nsina gwe ntya mugende mpola okunoonyereza kwensi kubeere osaga kwogera bitaliiyo tegere kwogera nze soogera bitaliiyo naye nga mukimanye ti buli munabi Abamerika mubalabye bagenda kwekalakaasa obudde oluba okukya buli muntu alina kyasobola okukola kino ekya Lumbuye sikufa kwa jjajjaawo kino ekya Lumbuye sikufa kwa maama wange sikufa kwa mwana we nti onoomukubagiza nimune nga kitalo kino ekya Lumbuye omusajja abadde ayimirizaawo struggle omusajja alwanidde Uganda n'ateekawo obulamu bwe n'abaana be ne mukazi we nga ffenna bwe twabuteekawo otegeera
Tegete so mumpulirize ze babulidde temuddamu kubireeta bino ebyasinga musipedi umbe should have left Turkey to another country. Why do you have to leave a country you reside in because of what? Because of political maturity. Oyo politics wa Uganda tali mature. Ate sagala muwenyo credit ka government ka Uganda nako kavimbe. Lumbuye tujja mufuna temweralike mumutekeyo Fred Lumbuye mutagne mbase ya Turkey nti abatemu bali mu nsi yamwe bawambye omuntu. Olida zirabagamba jo kunesimbamu attend license ojango manyinze ni mafia wa wano ne bamuze kungu amasasi mujine chika nga mumanyi otegera ekisoka muna Uganda ngoli mu struggle kasoke nkwabule ngoli mu struggle ngoli muna Uganda tewesembereza muna Uganda toddamu kubakyalira toddamu kulya nabo toddamu kunywa nabo nchidamu bobanga oli mu struggle ya Uganda toddamu kwesembeza muna Uganda bobanga oli musajja wesonyiwa abakazi bana Uganda bobanga toli mufumbo wesonyiwa abakazi bana Uganda toddamu kukyalya bana Uganda toddamu kulya na bana Uganda toddamu kunyumya nabo ngoli mu struggle eno ero liwa kubire simu nga muna Uganda mugambe ndi busy tujja kuddamu edda bobo yagala okuchakala ebifo by'abazungu gyebiri genda mu bifo by'abazungu genda onywa kengeko omale ngoli bwogu oba ne mukyalawo mutambule mu ddawaka muve ku bana Uganda ngoli mu struggle va ku muna Uganda akwesibako bumwana jajja tuli mu struggle jajja story chechi gena besonyiwe baba kwagala nnyo baba jja kuteekako obukuumi ne boba toli nabo tekigeza nti wabakyawa Honorable Seginya agambye I'm heading to Turkish embassy kyemuyina okukola buli muntu mugende ku Turkish embassy muteke ebipande mu mataginge mujjuke ekyali wano koko smeko shugi Lumbuye temuwa credit ka government ka Uganda tikamukutte Lumbuye bajja muta ne baberanga possibility muta teriwo basobola muttira ettaka ekyo mukimanyi abatakishi bali very corrupt nnyo corruption atetake mungi nnyo they are very corrupt in Turkey. I'm telling you, very corrupt country. Kati basobola mutti ettake ne bamutema ekyo ne kiggwa naye you must know ekyo kyakikoleddwa government ya Uganda era buli muntu obeera posting na embassy ya America ogigambe ne embassy ya Turkey nti bakutte Fred Kajulu tera abadde tamumanyi tegera so nole nsonga eyo Fred Kajubi tumusabire bulamu nenze mbabulidde nti Fred Kajubi yagenda mu gym ekyo kimu mu quoting Fred Kajubi yagenda muki yagenda mu gym nenga olukwero mutwala mu gym lwali lwa kumukwata bano yamutekera mu limelight afuke prime target ninga gym eyo naye mwenyini just nga aje ulira ndakangendeko mu gym ne bannange bano nenze mbabulidde na investigations byonna lumazo bifuna nenkola analysis olukulwa luli mu gym bamujja waka wabadde atuula entende n'atekebwa mu gym kubanga wakati yali badagena kumenya lujimu fumye mu nyumba bamujja waka n'atekebwa mu gym ngera olukwe lwetodde banna Uganda abayitirivu abali bali obusente abavubuka abato abaluluka ne kasera kano sija bagamba ani yani ng'omuntu ali mu kumagezi musirike mwetegereze bwetuba tetunaba bwetuna tufuna Lumbuye nezita 24 hours
nganze mbatulira amanya gabo nemba gambye nti oli angambye musoke munonya abantu Lumbuye be yabadde nabo kusimu yettake naye aganje okwogera yiyanya ngamba kimwe budde bugenze ngenda kukola wololonze boy ndi kumawanga najja kuyiya namugambo oli muna Uganda ekyalumbe tekikwata kona ngamba nze nkubidde gwa kuba kati gwe commander 2 nga Lumbuye taliiwo kati gwe commander ze mbulidde gwe kubanga waliwo abantu bayadde nabo musoke mbanonyerezeko be yabadde nabo bali luddawa ne mugamba kati zaali South Africa ate nonyereze ttake gaya jeke simu ye mbagenze kukola sime ngenda kukola nze ndi kumawanga sime budde bukedde wololo sime apakuka agenze temuyomba nabantu banne nabagamba temuyomba nga nabantu kati buno buloza buyina credit temuyomba nabantu mwenga muvaayo temuyomba nabantu nze manye kyo bakolera nabagamba nti Frank Gashumba yanjiriza akantu akakena mujja kumbi ayogera byonna yagamba nti bonvuma nga nkuvuma mbasobola okuvuma nga nkublockinga kati temuvuma ze gwenze olaba akusumbwa nga mbulockinga so bana Uganda mugende ku Twitter kuba embassy ya Take mujigambe they arrested a political activist our comrade not arrested kidnapped in your country we have footages emotoka ya mutu tene number plate buli omuteka yoko jo mugezi ndenge ko jo mugezi agambe tantuse guys please go to Twitter and send messages to the Turkish embassy kitufu nnyo mugende musindike message ku Turkish embassy mangu nnyo Lumbuye aina kuddo olwaleero bwatadde olwaleero manye nti Lumbuye awedde ekyo nkimaze tagenda kuddizibwa Uganda wabula okuttibwa mu Ttake kubanga oluko oluliwo ono lwayogerako nti bagenda muteeka mu kadeeya mu kago kitegeeza kyekyo batwala mulambo batwala muntu mu kago tutegeera so alert the Turkish police bana Uganda bali Ttake genda ku police muambale mask mubagambe bakutte Fred Kajuli abadaswa kwa address wet nga kidnapping abasija banansi ne motoka number plate yino so the rest Lumbuye yabawa number plate Lumbuye motoka agikwata number plate mujina tegede tokana na bano owulira temukana na bano achagade musabire Fred Lumbuye neze mummanya nti nabagamba bwenjogera ebintu ebyange ne biggwayo nze nga live yange koze ekomye kati kanonyeze information chenda jenyizo bawa mumpe dakika ojo mugeza ani kojja kaba bagala Daku Mike Richi those are the first suspects ebya Daku Mike Richi mbimanyi ebyo nze sibimanyi mbimanyi mmanyi kochoka manti senga nange nabadde Ttake mwali ngambe nti nze na panzo lukolo kuamba Lumbuye ngabo mwaga natagoloba olokubanga nti Mickey Wine yabadde ko mu kifana choka nti Mickey bajja nabeera nange wano webanzita ngamugamba Mickey yanzise nze Mickey ngajja wano kasenga Mickey yali wane wange encha nenkutuka nengweri ngamugamba Mickey Wine mugende mpola njababulira ebintu bingi nendi muntu mukuru atamalaga atula bintu kubanja genda njogere bwenti Lumbuye aveyo so mugende mpola nenze mbawadde crew mbawadde kakabonera akalaga nti Lumbuye yatwalibwa mu gym nga jiwa waka okutandika okujiminga ekyo kimala eyo information njina yo sagala jirumamu yatwalibwa mu gym nga lukibwa akazanyo nayingira mu gym nga yitibwa mikwano je yena akakasa nti yo mutima gwe guyingide gym nenga akazanyo kaina je kava akokonka ina konna segera demonstration at Turkish embassy is loading bana Uganda mwenda mugwere ku Turkish embassy mulekera okutya bana Uganda naye bana ikamba bule guno gwe gusembayo Segirinja uya yogera ebigambaawo Segirinja bagambe nti mugwere ku Turkish embassy loading Uganda nzigwe temuganda muri mu local down mwenda mugende ku Turkish embassy bana Uganda
temukwata migo mugende nga mwanise emikono mutambule tera kuyimiriza naye kasenga siraba ku Fred Kajubi Lumbuye Uganda ngenda babuli ekiddako olwalero luno senga siraba ku Lumbuye kufuka kizibu ku social media na Lumbuye kufuka kizibu ku ground yawo ngenda kujja nangirire mbabulye mwenna nti mumanyi ABCD anagala okugoberera yagoberera Lumbuye bana Uganda ground eyo mujigendeko mugende ne Honorable Segirinya uya abagambi MP wamwe abagambi agenda ku Turkish Embassy gena ku Turkish Embassy kakati bwe kibange Uganda abuze Fred Kajubi Lumbuye ekyo kiraga teri agenda gamba free no man tekiriyo teza kuba demonstration kitegeza nti buli omali kululwe bana Uganda bali bagenda wano makoti okujjayo abana abasibe nga kamera zigenda nga muri yo 8 mfo ky'abantu emitwalo 2 ku koti ngero labayo ono nuwa mutwe yani be bagendayo ku makoti ngera figa zola bazezo nga Bobby Yanga ali mukomera ne ba Edi mutwe nenga muoza kimu yali moving a dictator ku mulundi guno bize biberawo olabayo mwadda nkunyingi mukomera olaba yani bani basani malende mu abantu babulijjo mabawoza mwagane mulonda akalulu muli mogenda ku makoti okwekalakasa ne mudda wakane muoza yali moving a dictator bamugenda mujisako mayembe ge mugenda okubera mayumba muyita mayembe I don't understand naye kuchine cha Fred Lumbuye Kajubi katusubire te buli muntu agenda kugwera kuwerekera Honorable Segirinya ngaba akugambye nti loading Legere so bana Uganda muberere Fred Kajubi Lumbuye ngaye muberera wabalala Honorable Segirinya tusimye omulimo genda ku Turkish Embassy n'abana bonna bayite ne mujja kulaba Segirinya nga agenda bwogwa ali ku border akutebi barricade aga katunanze mbabulide muchetegereze tegeza obayirawo mubiri tera so kubererawo bakubererawo nga bali eno mu nkukutu bagese nga Lumbuye asukko olwaleero nga temuuliza we about size nga nange sizifunye mumanye nti kyatta kyali munsi segede abana bettake muandike ebipande mugende ku buli police Fred Kajubi was kidnapped mugamba arrested kidnapped bamu kidnappinze kubayo bajita kidnapping olide Saka kwogera bingi ngenda pozi ngali wayagala okutesa okubako kyaleeta bango oli mutake kako nkagudda agala okubako kyogera Honorable Segirinya walisa abantu wali kunza abantu mugendewa mugende ku Embassy banaga tubereyo Fred Lumbuye Kajubi nze nakava mutrosi munda sina kusenya namanyi obwedda amasimu ganzita buli wankubira simu buli muntu mwera likirivu anti kaduko bwedda akube simu mwera likirivu Bobby Yanga akubye simu mwera likirivu buli omata abantu bonna bakuba amasimu messages zaba kuno ziyingira nenze saka kwogera bya bulimba mbawadde information gye nakafunawo nemba bule ne Lumbuye twakomyedde okwogera jo nemba bule tembera gye yabaddemu nze nganze yabadde neralikiriza yabadde talina maanyi ng'omuntu omanyi omuntu nga navutuka ekizibu atandika okukyuka embeera Lumbuye abadde yakyuka embeera ennaku 5 mabega abadde yakyuka embeera kati ngeje twogere nnyo nga nze namustadi nga mumanyi nga ali mu mood ndegera mbadde namustadi nga
Zillion atugambye embassy in Dubai, embassy Turkish embassy in Dubai is on fire. Kirungi nnyo mongeremu amaanyi. Tegera. So kati nze mbabuulidde Zion katulabe Zion naye kagenda tubuulye kire ttaka. Zion kye kire ttaka awo. Zion waliwo ali ettaki uno katuconnectinge n'omuntu ali ettaki linda katono. Mukulu wange funa network oterere okoneka nkulinda oconnectinga ne ekyaganye beerako. Mukulu wange oconnectinga naye network abanga atambulamu ofune network ennungi. Kanziremu nkuleete mukulu wange waliwo ali ettaki wano katumala omufuna. Network yembi. Damo sindike request nkuleete katumala okulaba ekire ettaki. Zillion sindika request. Wano sikulaba sindika request nkuleete wano sikulaba Zillion. Zillion sindika request tumanye ekire ettaki. Zillion sikulaba. Zillion Zillion twagala omuntu ali ettaki wali awo tugenda mufuna atulage kyekiriyo tumale njala tumale okulaba network yembi ndowooza. Saagala muntu akosa kintu nti Lumbuye baamusse. Mbu dictator already killed him. Tokyogera bwotyo. Kati police senge kubuuza saa zonna egamba nti baamutidde watulage we baamutidde. Ko twagala kulaba nga tubakwata. Gamba nti Lumbuye was kidnapped in Turkey. Kimala. Ate it's not allowed omuntu to be kidnapped within that country. Kitegeeza nti enkolagana y'ensi. Zillion tulinze gwe mugana nga ali ettaki gwe tulinze saagala kumala nnyo wano budde njala kuddayo kusooka kumanya kikiri ku Lumbuye. Pato Uganda pato aluwa pato tanaba kutuuka pato taliiko kuno tanaba kutuuka. Pato agenda kujja live ku page ya Lumbuye. Ama webale nnyo Lumbuye was kidnapped. VJ Cruz Uganda ge Lumbuye was kidnapped. Not murdered. Ekya murder temukiteeka konti baamusse was killed. No. There's no dictator who killed Fred Lumbuye. That is after nga tumaze confirming nti Lumbuye yattibwa, then we shall claim nti tujja kwogera nti Lumbuye yattibwa by dictator nedda. Alo kwoli nkutaddeko connect nze network abanga atambulamu giramu bwoti ofune ku network abanga agiramu bwoti ofune ku network.
Kolyo connectinze. Abantu bano nsubira bali ttake naye bannange oba network y'ettake bwetu bebeera nenge yalumbi esi bwetu bebeera. Rona kwoli nyabo ba mukyala Rona. Alumbuye ajja kuvaayo. Temutya tujja mufuna lumbuye. Lwakubanja akuleeta abantu abali ttake batubuulire ekiriyo maleze connecting ettake ntandiko bawa information. Kwanza obuzannyo bonna mmanya gye bwavudde ng'egye bwatamba amanyi obuzannyo. Nze musajja mugezi nnyo obuzannyo mbambu manyi bwonna naye saagala kwatuukiriza mannya temwogera mannya ge mutalinaako bukakafu MC ki wololo Semiki Wayini mpola mugende mpola nabagamba mpola mpola mujja kutuuka mujja kugenda mumanya naye manyi kino ekyalumbuye si kubika kwa muntu nti gundi yafudde kye kyalumbuye bwe yabakutte ku lumbuye baba bakutte ku sitogo y'Abannayuganda baba bakutte ku lumbuye baba bakutteko baba bakutte ku lumbuye baba bakutte ku information y'Abannayuganda baba bakutte ku lumbuye baba bakutte ku mutima gw'Abannayuganda. Kale nno ninze kulaba nga buli omu yeebeereddemu buli omu nga yeebeereddemu ekyo kyo kyankyogere alaali ninze kulaba leero nga buli omu yeebeereddemu nga Kyagulanyi bw'akyogera nti buli omu yeebeere ninze kulaba buli omu nga yeebeereddemu ate ng'abeereddewo Kyagulanyi. Bw'obanga weebeereddemu kitegeeza obeereddewo amini ng'obeereddewo lumbuye kati beererawo lumbuye mu kwebeereraako buli omu yeebeereremu today kubanga ngenda bba monitoringa one by one mwebeereremu mubeererewo Fred Kajubi lumbuye buli omu kyo nkimazi. Sewankambo nsanso okulaba Sewankambo kwoli mukama wange abantu bano balina information gye baagala otuwa naye bonna bali mu nsi y'emu sitegeera baka bali mu nsi y'emu. Temuvuma abantu temukayana gwakusumbu wayita erinnya Norman nze nga nkutereeza temukayana na mutemuvuma gwe gabwa Norman wuuno kati osimutereezeza mukulu Sewankambo kwoli bano balaka bali mu nsi y'emu ttake bonna bali ttake oba Rona mobile phone number anti mobile phone number ate yeri wana ate ujimona kuba ate yeri wana simu endala omwana ali mukuzanya game omukyala ali mu Twitter sima Instagram uli amasimu bagayineri simu nayo badde mbatirawo simu ne simu sizina wana abantu bano balina waliwo ayagala okwo Rona kwoli wabe wasindika request omula tulaba nga toli ttake omuntu nga toli ttake banga asindika request nga toli ttake tulabe ko bana basindika request balaka bali ttake oba simanyi omuntu nga toli ttake sindika request tulabe tumala okulaba network eyinza okuba yettake katulabe omuntu nga siwe ttake katulabe Lambati wuno katulabe Lambati katukakase kiki ekiriwo okirabye bano baleka bali ttake wamma bonna bali ttake olaba kati gwe nkufunye Lambati so Norman kanzire sokoleke Lambati nzire ettake abantu bali kunabe ettake kanzire ettake kanzire ettake kale Sewankambo
Sewankambo. Take network abagiganye chichi. Hello. Hello. Zendi Uganda. Oli MC Roman Zendi Uganda togambye tugeze. Bambi kale bambi webale nnyo bambi twali mutawaana kirabika Zendi Uganda. Bana bettake bandoza network abaji bajje. Kale. Bana bettake balaka network abaji bajjeko. Katugende tutaka turabe. Rona. Rona. I'm talking to someone. Thank you. Abetaki network ebaganye. Ndako. Sewankambo. Sewankambo. Webale nnyo gwangambye nomani utemukana abantu. Roda uya agambye take bano baba bagize network sijja balimba. Olwa akazanya akali wano Prince Emmanuels. Batake mutekeko VPN waliwo ensonga lwaki network eno baba bagize. Abantu bagatu information take one WhatsApp call esimu mbagambe nte simu ya endalo omwana azanya game oli omwana muto baby sinza mujjako simu omukazi ali ku Twitter sinza bawa simu ya mukazi wange namba ya mukazi wange so ene simu endala edobozi lyayo tejja kuleta dobozo batiki tejja kuleta dobozi kata osimanyi kanda benge jemba connectinga mwana mulindeko kulika abantu abagalo tutwale take wano batu information lindako ngenda ba connecting oba ku YouTube mba connecting ku YouTube ku stream bamba teke ku stream abantu basobola okwogera obulungi ku stream naye mukulu Kim nsanso kula basebo kati Jovi obanga olitake network ko eri sindika request anti toba ko chotya muri bana Uganda magala change nate mutobera mu kamera sindika request oje ate otyachi Safina
Honorable Mwami Morris. Honorable Morris. Honorable. Muganda wange ze mbadde ngezaako kimanyi siri ttake. Obadde ogezaako Yeah, mbadde ngezaako. Bambi kale weebale nnyo kale bambi weebale ddala mukama wange. Kale blood. Kati ekyo kitulaze nti bali tebalina network. Era network eri teriiyo ndowooza either basobole balisettinga essimu zaabwe osanga olumu essimu eyinza kwekyanga netaconnectinga because nga togirisetinze. Setting isobola kukola kikuddamu nekola kinekwata era. So I think they need to try balisetting amasimu gaabwe oba bakinjinge position gyabwe awo bali. Kubanga etake network yayo tebera mbi bwetyo. Yeah, so I think amasimu gaabwe gayinza kubanga galina obuzibu gayisobola tiga connectinga. Kale mukama wange tugenda kubeera ku kyetake kyokka Mr. Norman Abannayuganda ffenna wena we tuli tulina okulaba nti tusitukiramu oba oli mu siiki oba oli mu siiki buli omu asitukiremu ate naddala mwe abali ewaka namwe kibakakatako nnyo olaba Abannayuganda bali ground mbannange ffe nga tukoze kye tukoze fa abantu bali abatali waka Norman nga tukoze kye tukoze Bannayuganda mweberere mu wake up muzukuke Gambe nize kulaba masi ya Uganda ngegwera ku Turkish Embassy kasitanda baseginya nga wenyuka ne boda omuntu omu batumalamu amaanyi muganda wange ngena bampedde amaanyi kino nti babuulirawo Honorable kasitanda baseginya nga ali ka boda ya wenyuka mbali ku Turkish Embassy nze bannange njabamba mbabuulire kiddako Abannayuganda tubeera musimanyi we are removing a dictator tetugenda mu removing nga tuli mu kwesibira mu mayumba tekisoboka webale nnyo tukoze kye tukoze lutalo kyo lwajjako omukulembeze ono omusajja yali atunda ebitabo ne yeeyokya polisi bwe yasambira ebintu bye ne yeeyokya lwali nsi ki Egypt katolaba Egypt okulembeze kubukyuse Egypt omwana yali omwana omu yatandika olutalo nga yoyo tegera Abannayuganda mulage nti muli bakoowu omusajja wa boda bamutwalako boda ye Uganda ne yeeyokya n'entunuulira ekintu ekyo Bannayuganda tebalina kye baakolawo omuvuke kankubulire Norman Abannayuganda buntu bungi obutuseewo naye nga tusigadde nga tutunula bwe tuti nemusigala nga muli mu mayumba buntu bungi omusajja yakola buli kimu kyonna yakikoze bannange Kyagulanyi kyatakoze kye kiriwa buli kimu akikoze bateekawo emibiri naye Abannayuganda bali waka batudde batunula butunuzi naye kati ku luno buli omu asituke waliwo omwami omu member wa parliament ekintu ekyo kyogera twakyogeddeko ku Lwomukaaga oluwedde naŋŋamba nti kankubuulira ekintu Bobby bwe yali agenda okwekalakaasa lwe yayita ku Square tewali munnayuganda yenna yali akimanyi naye Bobby mbu ne wabeera live Uganda teba muntu yenna akimanyi nti Bobby ali live mbu Facebook bazijjako mbu teba amanyi mbu Bobby n'abeera live mu abamulaba babeera mu diaspora teba amanyi Uganda era bana bamumanyi bano baba edi mutwe bani be baloginga ini ne bamulaba naye bali abasigadde eri bate balina kye bamanyi balina VPN mbu teba alina kyamanyi ombona lebo bwe yangambye sagala mwogera linnya lye bwe yangambye ona lebo kati Honorable ngabo olaba nzinoma omanyi nomanya abantu kati oyo Honorable oyo yeyogedde ekyo kigambo bogenda n'omunonyerezaako kati nze nga ninayo abantu babiira nga bali ku Bobby nga yogera kati bo Uganda erimu ebitundu nabwo Uganda yeno oba Uganda tulina Uganda yemu nedda kyegamba nti kituufu nti waliwo abamulaba
naye majority esinga katugambe nti 97% tebamulaba e Uganda. Ekyo kyandibanga kituufu. Kituufu. Engeri gy'akyogeddemu honorable ono tetutera kwogera ku ssimu naye yannyonnyodde nga nkimubuuza n'annyonnyola nti Bobby ne bapulaninga ekintu mwabali ku social media mwe mukimanya abali e Bulaaya naye mbu ku ground awo kiba kizibu nnyo mbu era agenda n'atambula abaana ne bawulira mbu yabadde simanyi buwanga naye tebamanyi nako mbu nkozesa mbu so kati honorable ye abadde nga tegeeza nti Abannayuganda babeera nga bali ready naye nga tebamanyi bagenda tambula nga balina information mbu sagala mbu nkotinga bulungi mbu nomani kati olaba tusekera mu buzibu sikiwa nanti engeri gye muwamu ekitiibwa omuntu ono n'okungamba ekigambo ekyo nalowooza nti naye mwennyini kwedikwota babeera awo kwedikwota ekamu okyanduza bemagere baleka bakyogerako nti abantu batekitegeera naye yakyogedde nze mbu bwe yaŋŋambye naye nkoteko omutwe ne nsirika ng'akyogera bwentyo ne nkomaawo. Abaana bawano bagamba balimba sikiwa naye ng'ate abamu bagamba it is true era bw'osoma comment kati naye tukitwale bwe tuti naye kati nomani kati bwe tuba nga tukitwala bwe tutyo abantu olunaku yali nga kukola campaigns nga yali ebintu byonna nga byali ku social media naye ng'osanga abantu nga bakunkaanye nga lwaki anti kakati by then batte banna bakibuuka nti social media esobola okugjako obukulembeze bwa Uganda bamala kikakasa then ne bakwata mu internet ne bakwata mu kubanja akubuulira nti bwengenda mu page yange wano endaga page yange ereetuka 11 million reach yayo in 1 week ontegeera right kati page yange etuuka mu bantu emitwalo 3 oba document posting ekintu ekimala ennaku 8 nga kina like emu ngate richi yange ekulaga nti Ugandans mostly Uganda from Kampala Jinja bakulaga wano mu analytics kati page yange etuuka mu 11 million in 1 week kati etuuka mu bantu emitwalo 3 wow okitegedde era nebo postinga ka video kama era nebo postinga ka video nga kama kulu agenkana ki kabera ko views 5 ne share emu ne like 10 oli nayi me Uganda nakugamba noma ningasi kyakulaba live kibato kyatukuba live olwaleyo mfunye omukisa okusanga page yo wow no gamba bannange mbera live every day abana bagamba Uganda nanka Facebook ya bagikwatamu bagikwatamu kubanga tekyalina ku advertising ku Facebook era babloga bangi bagenda kwekalakasa tosaasobola kulangira ku Facebook nafuna amawulire okuva mu babloga be Uganda bonna tokyasobola kulangira ku Facebook e Uganda so akukolerayo kalango kulanga niwo botaddeko sente so creating ads neziranga wow Beba Uganda twebereremu ate Kajubitu mu demanding tulabe ndi abere nga mulamu kyekisinga obukulu kale muzeyi katugendeko ettake tulaba tuzo kujjayo omuntu waliwo abadde baagala tuwa information ettake kale gezaako nomani katuddemu tugezeeko mukwama kale bali nnyo naleba kale muganda wange kale sebo Moto Spice moto kandabe omwana ono bam kandabe iPad eno bene ekola berako mune Moto Spice katale
tena muliro naye kakati birungi nsokola birungi saagala mulete IGP Andamani Dakuwano M3 kibane mugende empola bannayuganda mwaka nnyo kyova nti omulaba abasekerera omulabe abalina kyakoze abeera wali ng'alya butaala mwende mutamanya bannayuganda nina ebintu byemmanyi nno nga bingi naye ensirika ebimu nga bigwana kwesigaliza wangi Hello Kablaza. Jebaleko mwanyinaze. Kale. Ekituufu kiriwo si kya kumala budde. Naye abali ettaki bagamba netiwaaka kweri. Baba tebagala kwogera kiriwo tebatumalira biseera. Balayika bali kagumaza. Ekyo kye bakola bali kagumaza baagala tugumaza basindika request ne badija kitika ne batera bakola kisibite bali mu kumala biseera byo so nga ate wandibadde otugamba ne kabatuleka kano kankwe wandibadde oyogera ebintu ebirimu amakulu tobamalirako biseera balimba they are taking our time tuleme okwogera ku kirimu amakulu tumalire wano ebiseera naye nga tulina demandinga muganda waffe mu buli ngeri yonna kyekyo muganda wange nze sigenda kumala biseera sigenda kumala biseera abo balimba balayika banyampi balayika balidde n'okulya ebikomando byabwe balimba bayaayi babbi banyiiziza nannyo kale bulaza kale mwanyinaze kale Bulali hello birungi Kabulazo nzizeemu munnange sorry mbadde sigize onzizeemu sorry kale banandise mpijja njagala abantu abali ettaki batulage ekiri ettaki nga baga nti embassy eri kumulire kutte fire njagala kumaki ekiriyo namaze eddoyo namugjeyo temulwana na muntu namugjeyo MC Faizo temukaana n'abantu temuyomba n'abantu nja bayambako Obi Davido Dalivo kiwedde temuyomba n'abantu alo njagala abantu bettake wano nga sinabakuba Moki Wayers wangi webale mpeereza mwana kale tata nze kyenkubiriza Bannayuganda at this time wonna we muli you have to show the value of how much you want to put your voices loud tufunye emanduzo me right now ngenda ku police ya Kenya after there I get clearance I start something this China chenkwe kano man you know you live a long life Nenga, you're not showing anything. Abantu people who live long lives in the chamber leader, they didn't stay long. Jesus Christ,
nakatukyamwogerako, he still lives in our souls. Look at a person like Bob Marley. All Bob Marley's music was legit until now. It still serves. You get what I mean? Lucky Dube. Look at Peter Tosh. Tunulira nze kati example ya abayimbi jemba wa bana abayimbi abalowooza nti kyekino ekiseera kye twandibadde tukola ki, you raise your voice because the other one is an activist. He only has the voice, not different from you, any musician. You also have the voice. Tukozesa bigambo, which means we are one. Comedians, musicians. There is no difference from a blogger and an artist. Buli omu where you are, provided you can text, you can type, you can write, you can talk. You can do something, talk to a neighbor, techetagisa neighbor kuba Uganda and get the awareness. Nze today Luto abadde ku Citizen TV. Omanyi yesterday bamuganya ogenda Uganda. Abadde agenda on agenda ku matters ziri personal, which we know Luto is in bed with a dictator and Luto is the next aspirant president. You know, we can't let that happen. That's over my dead body. We can't let that happen. Luto taina kufuga Kenya nga is in bed with the dictator. You know, at least we shall help a neighbor yetunadukira when things get bad at home. When you people think that helping a neighbor is something that it takes a lot, no. It can take an alarm, it can take a knock, just speak, greet someone. You don't know what people are going through. Bana Uganda oyita ku muntu nga tomubuuziza ennono twagizaawa tulatutibiya kabaka. What do you mean by ennono? Tosobola kubuuza muno ennono omuna Uganda toyina kuyita ku muntu nze bankuzanga bangamba greet that person goyiseeko. Tukimanyi when you greet that person maybe ogenda kubura the next destination and you meet that person you never greeted. How will you look at that person? We are here blaming abantu abali Turkey. Yes, maybe bana abasajja batekinze time. Don't blame them so much. Bana abasajja bayinza okuba batekinze time to buy them out. That is nayo ndowooza ndala. Because omusajja agizenga abagamba abasajja bantambulirako for how long? These people balinganga biku bajja ne babalya paka we muggwa paka we bazaala abaana. You get what I mean? It take time. So tulina okukozesa amagezi gaffe ng'abana Uganda, amagezi gaffe ng'Abaganda tuli bantu bagezi nnyo. Let's speak out. Tukikole right now. Let's talk. Let's do what we have to do. Mulekerawo okwetiriranya. Tulekerawo okwetiriranya. You know, ekituufu tukiyitako ne tudda ku biki? Ne tudda ku bintu ebitalina makulu. You know, tuyinza ogamba nti yes, president bamugira. But network abagikwatamu yagenda ku state square okwekalakasa. I don't know the rest, you know. Naye omusajja tosobola kuŋŋamba abantu twabala bagulu ku bizimbe nga beewanise omusajja nga bamutwala. What the hell do you mean? Mwamugobereranga freely. Okiwulira muganda wange bamugobereranga tewali abasise. Eyo power yadda wa? Where is that pool? Where is that pool? Bob Wine yajja na voice. Freddie Lumbuye, just like you know man. Oli muyimbi for sure. I didn't know you, but I knew you in the struggle. Because you came in unity. Maybe that was the awareness of Facebook. Maybe I don't blame the times. Nayenga, there is always a reason for something. You know? Let's take this opportunity to use this as a reason for standing up and speaking out and doing what we are supposed to do right now. And now is the time. If now, it's never. Tomanya ensigo josize when we germinate. Kamoki Wires kanzeo ketake. Kanzeo mfune ku bantu betake wano Moki Wires. Kanzeo ketake. Sa webale bandu webale nnyo. Kale kuba abantu betake basindika request ne lwaki kale. Ricky. Ricky. Richie.
Richi kakati bane mfunye simu 2 wano nziraba ku WhatsApp ezinkubirwa n'esimu zo zettake namba zettake kamalo zikwata tomanya nizo funa omukisa ngoba kuliko lumbuye jankubirako bakuliko kisimanyi sizimanyi emu esoose evuddeko endala yine ekuba nena natiro kuvaako naye kakati kamalo bakwata nyinza okukolayo kalaiva kala mulindeko katono katumala okuwulya ekireta mulinde mukatonda ngenda bakubira ngabisore ngenda bagamba mulinde mutumala okunoonyereza waliwo onani ono mpima Christopher mpima njagala omuntu ng'ali ttake era be bana abantu abasindika request naye netwaka zaabwe enfu mpima wanji mpima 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 bane mwogera tubawulira mwogera Bobyanga ugamba ota Bobyanga Man King Solo mpima Segirinya Muhammad abagambi banayogana mugene mwegatte ku Segirinya Muhammad Honorable agenda ku Turkish Embassy mugene mwegatteko mugende mu mwegatteko abantu abali mu nsezo Takiawo Istanbul side yawo network abaji bareka sitegera social media nzabaji wali bawet alo Muganda wange Roman ogamba otatata Muganda wange sina kya kugamba naye kyolina omwanya enaku enuma naye nga so wano right now ziri sawa 9 wano mu America naye katulinda obudde bugweko eddiba bulungi tutandika olutalo waliwo bankubidde okuva mu America nebangamba olutalo lugenda tandika obudde kasabu kya bankubidde lwankubidde awo werukeera wetutandika so sijja kugera bingi nnyo naye nga njagala okubiriza abana Uganda abali ewaka bwe mba mulina kye mulisobola okukola mukikole Segirinya namulabyawo ng'agamba nti agenda ku embassy Lumbuye atuyiwiddewo nnyo omubiri oyo tayogerwako nabagenda nti ekyalumbuye sikufa kwa mwana we sikufa kwa mama wange sikufa kwa ani sikulanga kyekyalumbuye kino okubwatuka kino okugwa leero yes Lumbuye atuyiddewo omubiri so twandibadde tugezaako buli muna Uganda wooli abe Dubai twongere okubakubiriza kuba bo I think bakitandiseeko dda naye abe Uganda bannayite musirika busirisi because eddoboozi lyammwe mwenna nga mweggase wamu naffe gye tuli buli muna Uganda waali kyetugenda okukola tulabike nti tubaako kyetukola kuba saawa zino saagala nafumentiriza bubi naye simanyi Buganda waffe oyo mbeera kigyalimu naye eddoboozi lya wamu buli omu wasitukiramu tujja kubaako ne kye tutaasa kituufu so mbasaba bana Uganda bambi omuntu abanga alina ekintu kyakoze nakukwata ku mutima temuvangayo mu kaseera kasanyuka nze ninze ground ya Uganda sijja balimba abantu aba diaspora tulwanira omuntu ali Uganda apama ku nkoma omuntu ali Uganda atagenda ku ssomero omuntu ali Uganda atalina mulimu ffe tuli eno tukola ssente zaffe ziyingira tewali nsonga lwaki tulwanyisa gavumenti ya Museveni ne tulwanira ffe twaleka awaka goyine emmotoka yo ina ssente zo weeriisa Museveni omwinako buzibu ki sina na tabu webale nnyo n'obuzibu bumwinako lw'abantu bali bwe waleka eka ababonaabona
abantu abali mu bulumi abantu abasobola kwetuzaako yadde ekikumi kya webale nnyo kati bwekiba nti ground cannot provide support and prove to the world that yes indeed there are those freedom fighters who are fighting for Uganda, it means they don't appreciate what we do for them. They don't appreciate, and second of all, like they take things for granted. Thank you. Do you understand? So muganda wange sigenda kwogera nnyo kye tuyitamu buli muntu yenna muna struggle kye tuyitamu right now tewali ayinza kukitegeera naye ennaku etuluma ku mitima tetumanyi kyakola naye nga kye tusobola wesobola okutandikira, let us gather, let us use a collective effort tusobole nti tusobola okutwala eddoboozi kwezo embassy Turkish embassy, let them feel that heat more so a Uganda ku ground. It will make sense. So mukadde wange nzikiriza nkusiibula n'ekirala webale kukozesa buvumu obwo n'ojja ku live because naawe wooli awo oli omu ku bantu be basinga okwetaaga nzitegeera muganda wange nzitegeera yeah so webale nnyo ddala yongera okwekuuma and let us pray that things work out for our brother. Abagamba nze okujja bankubira ano masasi naye bwe bazze buzi bino banteege wantu bansobola bajjanga n'emmundu 10 kitegeera so bambi mukadde wange nkusiibudde kitako n'aba kale beera bulungi King Solo. Agamba che msino man. Ugamba ota mugana ngebanga deno ugamba oti. Wendi. Nesima ngate uli. Ompulira? Nkulya bulungi nnyo likiriya. Ateze sound evude mu wano. Kakati nkulya bulungi. Nkomeo. Kakati nze mbadde njagala kuteesa akantu kamuzi. Obwedda wendi ndaba abantu bakomentinga naye tebitangabire ebibyo betwakoranga ne batandika okugamba mbe musino mani yakoze ku kino obijukira mbu yatagoloba ebyo kutudivert nga basooka babiveeko ebyabaye musiri chief course musiri kyabera n'abantu abamuwarana kusaawa eno batandika okututeekamu tuturumbe naye kati tubadde tusaba kati abo abantu nga bw'oyogedde abantu abali ku ground abeetaaga abali ku ground abalima interaction baseweziri tusooke turwane ku kintu kimu omusajja avuddeyo adda nga tetunadda kwaba abantu kubanga abo bantu babeera batudiverting nga bagamba MC Nomani MC Richie nga bye batukolanga bwe noobereza mu ekikyo n'omaliriza ensonga kati naffe tusooka tumaliriza ensonga yaffe ey'okunoonya lumbuye then tubone tudde ku ebyo ebyabaye MC Richie festival omuntu yakoze festival bw'aba nga alina deal tasobola kuddamu ebyo so ekyo kintu basooka bativeeko eyo diversion nayo y'amaanyi aboogera ebyo ebintu si baffe abogere ebyo bintu si baffe twagala kusooka kumanya ekintu kimu lumbu yaliwa okitegeera ate kati nga bagamba tewali atalaba lumbu yenze ndi wano ndi ku ground olaba ndi ku kyalo ndi Uganda kyogamba nekwesa okitegeera twakiriza owakufa omuntu afa okufa teeka okwangala bisima oba osazeewo okufa ogenda kufa bwe osigalawo kubeerawo ogenda beerawo naye kati naye akikola nga akimanyi nti basobola okumulyawo oba okumuta naye saawa zino kati tusooke tumanye waali singa naye nga tetunadamu ebyo kudivertinga abantu bano abapostingiza manyagunda amanyi waali manyagunda eyakoze kino ebyo tusooke tubiveeko tusooke tubadde n'abo abantu basegerenya nga bw'oyogedde n'abo abali mu Amerika n'abo abali mutake tukole ekyo ekintu kye tulina okukola bwobanga olumirwa lumbuye owulira nga kikuluma gw'oyagala kye tulina okukola naye ebyokubeeraawo nga tudda ku bantu kuteekamu abantu nga bye byali ebibyo MC Nomani kojja omugazi yabireeta erange nga batugenda kutuusa ekyaggolooba tukituuse ku kisenge ne bagamba yatagoloba nkibateera nakugamba nange leero twayogeranga ku simu nze naawe ne ngamba gwe ebyo bisooka obireke beerezaamu tuuka woogenda n'ogenda n'otuuka ne boogera nebigwa kati n'ebino bye boogera bano abaliwo abatayagala MC Richie oba tebaagala oba yakiri mutomanya naye ekintu kye twagala omuntu omu tetwagala mboozi ezo ekitegeera tusooke tulwanirire kimu nga bwe byagwa nga tobiriimu n'ebyo bigenda kugwa n'oli nga tabiriimu abatamwagala be bangi
abatayagala Lumbuye be banje, abatayagala MC be banje, abatayagala Nomani be banje, abatanjagala be banje. Kitegeera. So soke tulwane tunoonye omusajja. Kitegeera naffe twanirwa kubanga ffe Uganda information is but sawa bidding wanga agamba gendawo zenga numba. Nyine ebizindalo byange waggulu nteekako era obwedde oyogera ng'oli ku bizindalo waggulu mbadde nze nkumanya olina ebizindalo nze mmanyi olina sound y'amaanyi kino mbaddewo nga connecting zo ebibido mbadde ntaddewo obwedde oli mu kwogera nga bawulira nga nsiriza awo nze nkutya oli w'amaanyi nze nkutya ndowooza katuwa kyansi abalala bateese kubanga tukyanoonya musajja gwe mulamwa ebyokutudaivatingamu abamanyi omulamwa kunoonya ali luddawa ani amulina kyekyo kyekituufu kyetwagala ekyo naye ebiro ebyokutudaivatinga tusooke tubiveeko kale neyanza muganda wange kale bambi kale okay kale Bobi Yanga muganda wange Bobi Yanga ng'okutukako muganda wange bakisi Bobi Yanga comrade Bobi Yanga akutukako bannange bakisi comrade Bobi Yanga simanyi network oba lwaki ekuganye Bobi Yanga damo soko kansolingo demo syndicate hello baba jebale ko sebo kale tata naye jebale sebo ntani sokuuliza ndobuzi information yenu bebatono kati eno embali abana tebamanyi wadde tewali namanyigiru tewali ntuse mu tawuni nakatuuka mu tawuni naye ntuse mu tawuni tewaliyo nasobola kugamba mbu Fadi tuwuliddeko Lumbuye bamukutte tifadi tuwuliddeko kino tewali information tewali amanyi Uganda tewali muntu abafuna Facebook kujako ng'olina VPN nze nasuze nkimanyi naye ntuse mu tawuni wallahi nga tewali akukoonako kitegeeza bali doma nti tewali agenda nasituka abannayuganda wallahi ffe tugenda kufa tugenda kubonaabona tukkirize mutulwaniridde mwogedde buli kimu tugezezaako obuusa abalenzi tugezezaako obuusa abakadde tugezezaako obuusa abasiru abalalu wallahi abaana baganye otunano yagala nokaaba nojula nosesema obusesemi wallahi abantu baganye obuuka nomani abantu baganye obuuka buli gogamba agamba bagenda kukwata bajja kusiba bagenda kukwata bajja ku era muno najja nagamba mwana nze onayogera ebingi nja kuwaayo nze okujja no gyendi nadduka Kampala nga binsuseeko nga ngamba mukadde wange atandise okukaba neyamba manyi kanve wano nenjije wantu gye watali amanyi tewali ambeerawo siina gwembalira naye siina gwensula naye nsula nzekka n'obusente bwe nali nina yayiri okubeerawo n'abasiru tebalina kye bamanyi wadde n'akamu bali mu kwasama bwasami bogezaako okwogera ekintu mubajja kusiba nja nakusibya nja kukubira poliisi ate abantu beeno babi dula nakkaaba nze babi tebalowooza tebalowoolezaako kala ate bali mu tribalism nnyingi basajja babi buli kimu agamba baganda mwaba tusibyeko omusajja bagamba bannaayi kino nekino kiri wa ate nayogera nnyo kakana obusajja buli ati waliwo akasirikale akamu lwakuba sirina kifaananyi ate sirina na namba yava mu ssimu naye lumu nja kusindikira ebifaananyi nga 3 ojagera mu inbox njikuwe omusajja naŋŋamba yaŋŋamba bagambye gwa mwaba wagira Bobi Wine nenseka busesi kati omusajja gwenkola naye namugamba wa bana abaana bato babeera agamba feri tulina n'abe 16
tukuba bali emiggo kati lwakuba ono mumanyi kati mwegendereze bye mwogera nawulira nga ntidde nentegera nti kitegeeza n'abatuliraanye bambega bebawa abasajja information nomani tuli bubi ate abeeno tebalina kye bamanya ate Mbale tewali agenda situka okutandikira Mbale okudda soloti 10 bikoze bitya kwata tugende wallahi bafala tewali agenda situka ekyo nkyogera sikirumamu kukiririzaamu nnyo kitegeera ne bogezaako okwekunga wekka bikutunuulira butunuulizi biti ne byagala okukubya obukubi kati nze MC Nomani tugende tukole buli kimu naye nze ndi mu kutya kye kisuuka ekyo kimu ndi mu kutya wallahi ogenda tolina munayo obogenda osuubira bagenda okwegugunga ba mu centro naye wallahi ebitundu ebisigadde wallahi teri ekyo kyo nkikuddiramu wallahi teri NRM esiba centro nnyo esobola okukakkanya amawanga amalala oba kitegeera teri agenda kusituka ekyo nkyogera ntya Katonda sirina gwe ntya kwano bano basirwa ate batiitiizi nogeza uvayo balaga obuvumu gwe oli maluuku bakutadde dde maluuku eri ebyo ebyange Nomani egera mu inbox onsindikire WhatsApp yo nja kuweereza enamba kale Mumbeja wa Bobby Yanga network ekulemeseza Bobby Yanga mbadde ndakuleeta Bobby Yanga siku network sikutega bulungi refreshing amunkuleeta hello kandete Bobby Yanga manyi naze nkujje kandete Bobby Yanga network ekulemeseza Bobby Yanga simwogerere njagala okuyita omuntu wano ngwa you're talking about issues that matters to Ugandans. You are talking about national importance. Saagala kuyita nga tugenda kukuba lwali je baleko mwana storage kale be mampisa omuntu specifically ng'oyo omuntu ayogera ku issues that concerns each and every one of us, not issues that matters to me and you, not issues that matters to our love lives or whatsoever. We want to talk about national importance. Kale bo sindika request jangu ngomanyi tugenda kwogera ku national importance. Segera critical issues that should be concerning each and everyone who belongs in Uganda. So Semogerere John Selector Devio Gambot Semogerere koli sebo connecting abanande bana mugende ku Twitter ya Turkish Embassy buli wogisanze sasinga Turkish Embassy Uganda, Turkish Embassy Uganda bakube Twitter bagambe nti your country one of our Ugandan citizen freedom fighter political analyst bam kidnappings not arrested. Lumbye Fred was not arrested, was kidnapped within the country by unknown men. We don't know. You cannot say people from Uganda. You cannot say people from where. Just say by unknown men. The police should be informed. The police should be aware by now. Because Turkey is not Africa, where Africa does not have cameras to monitor situations and crime in the country. They have cameras. They are aware. We know that some police members, officials in the intelligence of the country of Turkey, they are much aware of what is taking place. We know very well that the Turkish government, some officials within them, they are very aware
of what took place or what is taking place right now. It's a to confirming. So making sure to get a Twitter or tagging Turkish embassy, we demand immediate release of our brother, a father, a freedom fighter. Amanyidwanga Fred Lumbuye. They know the names. Fred Lumbuye. Again, Twitter yejob bakuba. Mujifule trend. Hashtag. Abanayugana temanyi hashtag bajikola temuchitegera hashtag temujima. When is shame on you people? I've never seen a country where people don't know how to write a hashtag. I've never seen a country where people don't understand how to use a hashtag. Honestly, to be honest. Hashtag free. Or mukose hashtag bring back Lumbuye, Fred Lumbuye. Gena mudifule trending. A Ugandan citizen was kidnapped in Turkey by unknown people. Hashtag free Lumbuye. Not Fred Kajibi, free Lumbuye or free Fred. Nenze, to be honest, I'm being honest. It's the first country where I've seen people, they don't understand what to call a hashtag. Polina wandika na kola hashtag na teke no hashiwa na teka o free wa na teka o Lumbuye. Niwebuza kati ateyo. Hype olaba. Aisha uno mulaba Aisha baji wandi. Se yonfu. Aisha yonfu manyina tebera bwetu manyina ze. Eto inokufuka hyperlink. Bajita hyperlink. Inokubera ngeri hyped. Ngoli wajiriking eri active link. Hashtag ebera hash free Lumbuye. Kabera bwechiti. Techau kanamu. Tebera hash free Lumbuye. Ebera hashtag. Atori yanzo kuandike tigambo hashtag mu luzungu chona na chimalayo. Bana Uganda. Tebera hashtag. Tutaka utigambo taga. Ebera hashio. Kayino ninsima ajikoze uyo. Genda ku Turkish embassy otekeo boto nga ninsima shila bwata deo. Nekere ya Miranda una jikulaze. Bwetu webera. Ama Bobi Yanga sasa kula Bobi Yanga. Bobi Yanga. Hello. Comrade. Yes. Ugambo otasikulisa ngaye nakukulisa yande simu yambulako. Uganda wange. So nti nze mbakubira Mr. Update. Mr. Update. Bobi Yanga terera, Bobi Yanga abadde ki Bobi Yanga. Bobi Yanga katukulindeko tukutuulire tujire. Bobi Yanga ava kubira Mr. Update. Tumanyi kiki katumulire Bobi Yanga kyagamba. Yes, ngulya Bobi Yanga. Kati tukulaba. Network ya wano obusajja bujira ne bugikwatamu. Tofaayo muganda wange tukulaba tofaayo. So wano wana Uganda wembasabira nti tulaga amaanyi. Webale nnyo. Mutwegateko sawa zino numba Mr. Update wali. Bakogera naye angambye jangu tulumbe. Okitegeera. So tulumba ku embassy kati. Tulumba ku Turkish embassy. Webale nnyo kubeera comrade mutuufu muganda wange. Webale nnyo kwebeera mu kituufu nnyo. Bakunge bana Uganda. Bana Uganda muzuukuke. Nina gwe mpulidde ng'agamba nti bana Uganda tebabimanyi. Manyi mwana gwe Uganda gundi Facebook bagijjako. Kati nga toyina VPN tosobola genda ku Facebook.
Wamba oli mutuufu nnyo, oli mutuufu, ekintu ekyo kituufu bagijjako. Bagijjako bw'oba toyina VPN tosobola kugenda ku Facebook. So bannayuganda mutambuze amawulire ago. Naye mbirabyeko ssaawa zino ku Spark bibaddeko gundi yabadde abyogerako no Kasuku era abyogeddeko. So bannayuganda mutambuze amawulire ago. Twagala social media yonna tugicyankalanye, buli kimu tucyankalanye. Nenze nayambadde ndowooza ndaba era ntaddemu egunde ya political prisoners era numbase Girinya katikati. Namaze dde okulookinga ennyumba. So bannayuganda tulaga amaanyi. Musajja ono atubeereddewo bambi. Musajja oyo atubeereddewo. Lumbuye atubeereddewo. So naffe tetulina kusirika bannayuganda, buli omu ky'oli, buli omu w'oli. Alaali. Buli omu w'oli tulaga amaanyi. Zessaawa zino Numba era nga ntuuseyo onofunayo kalive nga mulumba tukastreaming ffenna tukateke ku mikutu. Nga ntuuseyo bwe kiba kisoboka nja kateekayo. Katuuka wali Girinya tulumbe. Wali katulekerawo konoona obudde. Kangende. Kale Bobby yange kale Bobby kale. Buchirwa Olivia. Hello? Hello? Bane nkwatayo omuntu omu kagende ku masimu g'ettaka gano nga wulire gagamba. Naye mbadde nsula nti wano waliwo abantu abali ettaka. Hello? Pardon, hello? Ne Turkish president mugende mu mutaginge. Bane mugende ku Twitter, bane Uganda mugokosa Twitter. Mugende ku Twitter. Hello? Hello. Yes, sir. Help. Yes, sir. What is sir? Yes. Fine, how are you? I'm all right. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Norman. Wanjitata. Hello, Norman. Wanjitata. It's now our problem is Facebook has been blocked. So it is very difficult for us to be using it. That's why you see the network is not okay. You can't get what I'm saying. Yeah. But I can hear you, don't worry. Yes, I can. Yes. Yeah, you can hear me, yes, I know, but the network is not clear. It's not clear, yes. It's not clear. Because you have to use VPN. And this is like almost 9 months now, since 14th of January. So, and it has contributed to a lot of suffering. You can't express views. You can't do anything. Anything happens like this, the information can't be spread very well. We're just squeezed up and completely tight. So, this thing of Fred must have been planned from here. Must be plans of bringing him back to the country to torture him from home. And we really pray that God helps him and he goes through this as a strong man. I know many people are behind him. We are praying for him to be okay and see what's on, because sometimes enough will be enough one day.
Oh yeah, one day. We can't just be like, we can't just be like, you know, like a woman gets pregnant, it takes 9 months, the baby comes out. Yeah, deliver. Yes. One day the woman will deliver. Why not? It has been a long and the pregnancy is overdue. So say one time enough is enough. We are tired of guns and we want to die. We find things go out of hand. So I really pray that those of you who help in this struggle, you have to be careful, and you know, once they get you into the country here, it will be very worse. Very worse, because behind the gun, no one has the right to go there. You remember Mobiru James? I remember. Up to now, you can't even hear about him. Yesterday, I heard news that he was sick, but you can't access him. Lawyers can't access. You don't know where he's detained. So it is very difficult. And now the hard thing is, if Lumbuye is brought back to the country, and then that is going to be hard. Very hard, because the police has been on him. The state is on him. And may I really pray those of you who are in this line have to be very careful, and God will be with you. I really thank you. And I beg to stop here. Okay, thank you very much, my brother. Thank you. I appreciate your input. Thank you. Okay, thank you very much. Okay. Emmanuel, bravo. Kose dakika 5 njaga olobeda bakuba masimu okuveta ke njagenda gakwata njagenda baddamu. Allo? Kale, kankwata amasimu gano bannange okuveta ke. Tugenda kuddamu.